mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera amannya nze Ssegawa Amoreshid. Kati katutunuulire ku kisaawe ekya Nakivubo wo Memorial Stadium. Ekisaawe kino eno kyakwasibwa omugagga Amis Kigundu okubeera nga akikola oba akizimba. Era omulimu guno eno alaga nti agutuukanyizza n'omutindo era kigatuukana n'omutindo n'ebisaawe byennyini byennyini bye mulaba ebiri mu mawanga ag'abazungu. Kale njagala nkubuulire ekisaawe kino eno biki ebikirimu na wa we yakatuuka. Kati kigenda kubeeramu emiteeko ena. Emiteeko ena kitegeeza mugenda kubeeramu aba ordinary bano aba bulijjo. Mugenda kubeeramu VIP, very important people. VIP then ne executive boxes. Kale ja kumbuuza executive boxes bye biki? Wabeerayo munanga abantu abakola akasente kaabwe nga balina akasente kawerako. Ono bagenda kubeera nga bamuwa akasenge. Akasenge bagenda okumuwa kagenda kubeera mu TV. Nga waneeno abasobola okutuulayo ne famire ne babeera nga balaba ebigenda maaso mu kisaawe. Omupiira nga bagulabira butereevu ku TV. Wagenda kubeerayo firiji. Kiregeza firiji ebeeramu byakunywa. Wano buli kimu kye babeera baagala okunywa kibeerayo. Wagenda kubeerayo entebe nga zigonda nga za sofa. So oba tojja kweraliikirira mugongo nti kujja kwekaaka n'ebirala. Kiregeeza nti akasenga ako kabeera executive nnyo era nga erinnya lyako. Kati kaakati kuno nno bagambye nti nno bagenda kubeerako ne kamera lunaana. Kamera lunaana zigenda kubeera nga zeetegereza buli kimu ekigenda maaso wabweru ne munda w'ekisaawe. Parking ey'ekisaawe kino eno egenda kubeera nga esobola okuyingirwamu emmotoka 13. Ekisaawe kino eno agamba nti nno bakikoze nga kigenda kubeera nga kituuza abantu 40. Naye olw'okuba nti nno bakyalina okiddaabiriza okutuukira ddala okimaliriza kigenda kusooka kituuze wakati w'abantu 2.5 ku 3. Then oluvannyuma bajja beera bakimaliriza kituulize ddala abantu 40. Kati kaakati ojja kwebuuza nti ebyobulamu biyimiridde bitya. Ku kisaawe kino eno kugenda kubeerako ambulance. In case nga waliwo omuzannyi ow'omupiira afunye obuzibu ajja beera ng'asobola okuddusibwa mu ddwaliro nga bakozesa ambulance zino eno. N'abantu bennyini abazze okulaba omupiira bajja beera nga basobola okukozesa ambulance ezo okusobola okulaba nga babataasa singa babeera bafunye obuzibu obw'enjawulo. Kati ekisaawe kino tekigenda beera kya mupiira kyokka, wagenda kubeerayo n'emizannyo emirala egy'enjawulo. Kuno nno kugenda kubeerako boxing club ebyo bikonde, kugenda kubeerawo basketball court nsero, netball ogwo gwakubaka ogw'abakyala, kugenda kubeerako table tennis nabyo ndowooza mubimanyi ebyo byonna bya mizannyo. Kugenda kubeerako ku kino ekisaawe gym, ate era wagenda beerawo cinema. Eno nno ng'esobola okutuuza abantu abawerera ddala 40. Kale ojja kwebuuza nti ekisaawe kino eno kitutte ssente mmeka. Nga sinakubulira ssente ze kitutte. Hamu yagambye nti nno temulowooza nti nno omuntu okukola ekisaawe ogenda mmala gakwata bintuntu oteeka okukapeti olowooze nti onaabeera omaliriza. Agambye nti nno nga batandika okukola ekisaawe kino eno basobola okusombera ddala loole ezisoba mu 1,000 nga ziyingiza ttaka, kubanga basooka ne basimayo ettaka wansi ate oluvannyuma ne basobola okubeera nga baddamu likkatira ne linywera. Seero lye basimyeyo wabula lye babeera basombye okuleetera kugambye nti baleeta loole 1,000. Oluvannyuma ne bateekako adikowa, webayiwako adikowa then oluvannyuma ne bateekako obuyinja obulala okusobola okulaba nga kino ekisaawe kiggumira ne kibeera kinywevu bulungi. Awo babeera bamaliriza oluvannyuma basobola okuteekako kapeti abasinga gye mwesunga okulaba. Kati ekisaawe kino eno kyakamalirizibwa oba kyakateekebwamu obutebe ku sayidi eno ewali Mukwano Mall
then neno ewali paka empya side ye Nakivubo bamutegereye bulungi ye wakateekebwa obutebe then ne walala bagenagena masono kubeeranga bateekayo obutebe obutebe buneno togera kubeeranga otula kubina ebiseminti no ojja kubeeranga otuba kukatebe akako nga tiri nomu akunyigiriza okutegedde bulungi nnyo kati obe kibuzo kiri nti ekisaawe kineeno kigenda kuwa emmenta ensimbi oba ssente mmeka embalirira eri mu kisaawe kineeno ya bukadde bwa ddoola $200,000 bwe tubeere tuzizizza mu za Uganda obuwumbi 7,544 mwobukadde 582 4,400 era hamu yayogeddeko n'agamba nti nno agenda kubeera nga aggulawo ne ttiimu y'omupiira emanyikiddwa nga Ham FC singa ekisaawe kinaabeera kiwedde ayongere okutumbula ebitone by'abaana abasamba omupiira ate era abanaavaamu basobole okubatunda mu matiimu ag'abazungu beenogere ku nsimbi kale ebyo ebikwatagana ku kisaawe ky'e Nakivubo abasinga obungi kye mwebuuza nze sigaba mu rishiti.